abalungi ndi waneno ne CEO Info Trust omukyala omulonde obwekitegera omufumbo owomwana aweereze bwebirabo ne mutayimu sizoni yabirabo soko tubuzeko mukwano yekwe yafunye laptop empya ne TV empya nebimuli kwe yafunye ne office emuli otyo Sabula, I'm going to go to the house. Ya kuisa na kugamba wetaga ki wetaga kusevinga sent genda wali wajidai tarikasha ya gendo kubanga akola ki akulagirira akugamba echo kola noga manja anetaga kuzimba naga ba department yo kuzimba eri wali wano ekitegeera nga ate mchala tesi na kuwasaganya nti anze netaga kusasula sente zange nzize nazo mkolechi msasule na kashia wali wano mchala Esther wano feri ama nya tuga sala kudu daladala tuga sala afeja Esther wali sala kuote tuga sala nituicha Esi yes okay. Katisola kulaba Harry no loza mtutuli serious na ye wala Harry yet tuga tumazo sala kutibwe kutu sala wano department yeno ye ya field mwagala ntia atwa nze ndiku wanguja kagena mfield wali mchala Harry ya kukamba genda I'm going to go to the house. I'm going to go to the office. Chiba chitekeza boba oliguru down neno lwa kashia mall ngokiria ku bitala saidi ya kashia mall ndio boba intide kashia mall ndio raba awali high okay boba ise saidi obo ise kira road boba ise kurubis ngokiria plot 87 ya chiba chitekeza ku bitala bi pamocha wali olubiza kale wewe otuse mu bitala bi pamocha kube simu tusobola kutuma wao mwana na kuchimawo obo chitegera naye ngate plot za kwewe ziri mu bitibo byechitabu ama bloka gocha akana namba namba sisi alize simu zili twade tumiko tumuna tuchusa ama bloka tushaka gabira dara bula chaka ate na ina chema roze zako oba abantu bani bapenzi bula gocha kuba ngate wali wabula na to kupitinga bwe na ime to kupitinga bana abe approachinga approach za kuwe njagalo kuwanisa chineiba yako kutiliza nye tete ya adatu kama chineiba yako kutiliza nga balite I'm going to go to the house. Yeah.
twala kuloti bisasulo gimaleyo okitegeera naye ngaekyamazima ekiriwo nga tukalambidde mu maaso ga kamera webati bw'otandika okusasula ku poloti n'oteekayo ssente ng'otegeera tewali akukasa tewali akufere bina olubi luwomereza ng'ojogule manyaga biki biki kukukake bw'ojja n'osevinga ssente n'oziteekayo za puloti nebikuwa lisiiti tewali byakwemuba ogenda twala poloti tukubanja ttaka ssente Embalaba no mu comment section bagamba omwana mumuwe ssente ze mukwano mugenda kwekita ajja twala poloti. Goods one sold. Not. Kakati atayagala kutwala poloti changu genda wali ewalitosha. Tereka ssente. Kuba otangatanga. Otangatanga. Tereka ssente. Bwe ziwera ng'oyagala ogambe muzimbe tujja kukwata emisinde endawo nga tuzikuta. Bw'okimanyi bulungi nnyo nti oyina ebizibu byewetegekedde mu maaso ki ekikuguza ettaka kiba kitegeeza oba oyina ebizibu byewetegekedde mu maaso savinga mu infotrust naye ekigambo okuleetaka ogenda kwalaka ogenda kwalaka mu mitindo gy'ekitalo malayo ploti newaligimalayo mwaka ki mwezo sente oba ssatu kitundu tuba tujja kulinda tetuzza nsimbi ayeekamba olutere nnyo mukwano twongere ku kasente naye ffe twagala sente kubanga tutunda ttaka so simbu weekubye akati atembwa atembu ki tekijja kukola wana by the way kyekimu kikwenda okubeera ku ndagaano nga tukituusizzaamu endagaano ne message ekuresivinga mu inbox infact oba ne page zaffe zonna oba tukole n'amasaati nga galiko erina ekigambo kadala nga tetuzza sente mukwano gula ettaka omuntu ali kuvalira oba ali kuva somewhere omugambe ku hybrid tasobola.